Nenenya sajja kuziika ate nesikuba nasimu gwe ne senga senga Sebana. Aa, yafiirwa omulala, senga. Senga Nantume. Nenenyeza senga Nantume, kwenenyeza saaziika nesikuba simu, naye ngenda kukuba akasimu. How are you? I'm fine. How are you? Sit down. Go for break. Omumanyi omukyalo ono kuba ye mugenyi gwe tetunakukyaza, tetulibala, ojja kudda. Naye nze ndi waka, sikyali mugenyi. Naye musumba. Nkokumanyi. Oli Ye otya? Mugenyi. Nze. Mukama. Mama Sam. Gyali bulungi, aweereza abantu b'e Nansana. Kazi yayitamu. Nyonyo teyayitamu, akalulu yakawuuta buwuusi. Nga bwe supu w'enkoko, ye yawuuta kalulu. Ni omuvubuka ono, ekisooka nkwagala nnyo. Amiina. Webale kundeetera mwannyinaze. Ambi, ono yeetaaga nnyo Katonda. Are you happy? Owulira emirembe? So ogenda kutuula tusabe. Amiina. Tata Sam, Mwakisa. bantu obagambayo ki? Banange, mbaagala nnyo, ate era nze nina mikwano gyange gye mbadde nnyumya nabo ennaku zino zonna. Tulina challenge eya COVID-19, naye musumba, Mukama alina wakola ebintu bye, kubanga olwaleero lukya ku makya ne bakukebera nti olina COVID, nga b'obeera nabo tewali n'omu ayina. Nabuuza dokita omu nga mukwano gwange bamukebedde COVID ng'amuyina, naye nga mbadde ntambula naye ennaku ezo zonna, ne mubuuza, naye kati COVID akwata atya? Tukkiriza nti buli kimu ekikolebwa kati n'abasawo bakyagezaako bugeza, Katonda yalina okuwonya. Amiina, amiina. Obudde bwokeddeko. Tusabe nnyo Mukama atutaasa embeera gye tulimu, kuba abantu bafiira mu mayumba n'embeera ne challenges zetuyitamu eza bulijjo, naye okusingira ddala kino ekirwadde kitukyetegekera. Ebyo kabiyinza okwogera. Amiina. Njagala kubuuza sister wange, what is this one good thing kyeweebaliza Katonda, Katonda kyogera nti kino nkimwebaliza? Manyi bingi, kuba leero olunaku lwo Taata Saamula, kuba superstar nnyo, tayinza kujja ne tutamwogerako. Kyensinga okwebaliza Katonda, nali simanyi nti nzaala, kati nenfuna omwana. Nali nazaalako omwana eyasooka bwe nali owesipapa mu bufumbo bwange, omwana n'agaana emyaka gyonna. Wamalayo emyaka emeka? Gyali mingi. Naye bwe navaayo bwenti ate nenfuna olubuto, nkyebaliza Katonda. Okufuna omwana after many years. Newankubadde nyinza okuba kale nafiirwa, nafiirwako omu, naye nkyebaliza Katonda nti omu waali. Kati olina omwana omu, so oli aliyo nga tazaala, addemu essuubi. Ddamu essuubi, okukkiriza kwe okuteeke mu Katonda. Amiina. Mwebale nnyo, Taata Sam. I love you. I love you, my sister Sugar Brown.